Waliwo ebintu bya Buganda ebyakomezeddwawo okuva e Bungereza. Mbadde ngezaako bigoberera. Sinaba bigwa nnyo mu buufu, naye mujjukira olunaku lwe nabagamba emirundi gye mbagambye nti omwoyo gwa Buganda gwakomawo. Mujjukira emirundi gye mbagamba nti twayingira mu kusiiba n'okusoyongo tugamba Mukama otuzuukusa omwoyo gwa Uganda ne Buganda gukomewo, nga Uganda baagiziika. Emikolo egimu baagikola emirundi mingi. Waliwo n'omukolo gwe baakolera ku nseenene. Museveni n'aziika B, simanyi n'akola atya, simanyi n'aziika biki ku City Square. Kubanga City Square eyo ye eyo simanyi City Square evaako nnyo entalo ezikyuse eggwanga. Ky'ova olaba ku mulembe gwe takukkiriza ku City Square. Now, nabagamba omwoyo gwa Uganda gwakomawo. Museveni buli lwabadde ng'atwala aleeta abasamize nga bamugamba obufuzi bwaddayo ew'abannyinibwo n'omwoyo gw'ensi gwasituka. Ebintu ebyo bye baatwala ebbanga ddene, najja wano ennaku ezo ne mbagamba abazungu abo abangereza bamala kujja mu Buganda ne bastudinga bulungi Buganda ne bagenda ne barivivinga kalicha yaabwe, ne wabaako ebintu bye baatereeza nga babikopye mu Buganda. Ne mbagamba bamala kujja mu Buganda ne basoma ku Air Force ya Uganda, ya Buganda gwe bayita Kibuuka, eyali komanda wa Air Force, ne baddayo ne bakola ennyonyi ennwanyi ez'omubbanga. Sabagamba ebintu ebyo babadde babikozesa ebintu bingi, naye obudde bwatuuka mujjukira. Nabagamba bannayuganda obudde bugenda kutuuka. Nabagamba wano omusajja gwe bayita omulangira Nakibinge eyabeeranga ku alternative, mulangira oyo alina ebintu bye yayogeranga ne sikanya naye. Era oluvannyuma Mukama bwe yampa ekisa ne ntandika okuyogera naye, twakayananga nnyo. Ekintu ekimu kye nakayanira naye n'olwaleero era kye namugamba era takyogera bwe mba ndi naye, namugano ekintu ky'okuyita Kabaka erinnya, kuba ye Muganda we, yes ye Mulangira. Nze namugamba nze saa kuwulira ng'omuyita linnya, aha nze Kabaka wange. Era twakkaanya n'akakasa nti oyo Kabaka wange. Era bw'aba amwogerako mu kifo ky'omwogera erinnya agamba okay, kale Kabaka wo. Kulakuba kati nnaku zino ndudde okuyogerako naye omulangira nnoonyaako nange nkunoonya twogere ku bintu ebyo. Naye wulira, mumanyi lwaki baakomezaawo ebintu bya Buganda? Ekisooka, waliwo ekinaigeria kye bayita billionaires club. Waliwo eyali omukulu wa club eyo yaba billionaire, baagenda ne bali ku routing omusajja omulala ne bagenda batta mukazi we. Ebintu bwe byatandikira okukyankalana, omuzimu gw'omukazi ne gufuuka omukazi omuzimu, ne batandika omukulu ba oyo omusajja aba awasa omukazi omulala, omuzimu ne gujja ku mbaga, omusajja n'agukwata n'aguteeka mu cupa, n'alyoka alwana ne cupa paka lwe gwafuluma. Bungereza we yali ekontrolingira omwoyo gwa Uganda gwatuuka ne gubavaako.
Peter Edochi ahando za wama yali Peter Edochi ye ya kwata naluka na controlling embera yatuke embera ne mugenda ko omoyo gwa Uganda gwa pasuka ne guva Bungereza neba nga tocha asobola ne Museveni nga tacha asobola era waliwo abantu abatya kakati nkugambye waliwo ebintu ebibeera ebyobwakabaka kula kuba nti mu bwongo twabitwalanga ebyobusamize naye Mukama yabuuza Kezekiya nabbi yabuuza Kezekiya abantu bano balambuzza ki abazze wano namugamba mbalambuzza byonna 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 ebyobwakabaka namubuuza byonna nti byonna bimulambuzza nti byonna bimulambuzza nti ekiseera bwe kiridda balijja ne babinona ne babitwala katika nkubuulire olaba Isirayiri eyo Isirayiri n'olwaleero balina obulombolombo bwabwe n'ennono bye bakola nabbi wa Isirayiri nabbi wa Isirayiri bwe batuuka ku lunaku Mukama lwe yabagamba olw'okwokya ennyama embuzi bagitte bajoche n'ebyenda beyoche byoche tebagifumba tebatekamu supu n'olwaleero batuuka olunaku olugwe lutuuka babikola nabbi wa Isirayiri obulombolombo bwabwe Mukama bwe yabawa babukola paka n'olwaleero kati bino ebigambo byenjogera abamu abalokole oba ab'omwoyo tugenda kukontagana nabo nga bagamba nti pasita alimba agamba obusamize waliwo enjawulo wakati w'obusamize ne culture ennono norms and values ne core values ez'eggwanga nga bw'owulira nti malayika yajja n'asisinkana leero enjiri y'olwaleero sinaba kugijjayo bulungi malayika yasisinkana Maryamu n'amugamba ogenda zaala omwana kkiriza oba gaana gwe olondeddwa omwana bwebiti ne bwebiti ne bwebiti ne bwebiti era ne kibeera bwe kityo naye bwe omwana bwe yaweza ennaku ezaali mu kalicya ya Isirayiri naku meka 87 bafulumya omwana ne bamutwala omukolako emikolo nga kalicya ya Isirayiri bwe yali Yesu n'okumukomola ne bamukomola ng'empisa era Bayibuli ekyogera ng'empisa bwe yali kati empisa ya Buganda si kusamira naye ebintu ebyo bye baatwala byalimu omutima gw'eggwanga era y'ensonga lwaki baabitwala waliwo emabegayo wennajja n'enjogerako nti waliwo omuntu waliwo omukyala eyasituka n'agenda e Bungereza n'abako ebintu bye yajjayo mujjukira ebintu ebyo nga mbyogera lwakubanga saagala bigenda mu nnyo wayi saagala to misquote me nti abantu bajja kugamba nti ate bannange pasita kubanga bagenda ne batukonfusinga ne babi mixinga n'obusamize nabiki kati bwe mba mbyogerako sibigenda mu nnyo siyagala nkya kugira kunkwata bubi nabagamba waliwo omuntu eyava e Uganda waliwo omukyala eyava e Uganda ng'aliko ekintu n'agenda n'abako kye yakolera e Bungereza n'akomawo naye ebintu ebyo bye baatwala byalimu omutima gw'eggwanga era y'ensonga lwaki baabitwala waliwo emabegayo wennajja n'enjogerako nti waliwo omuntu waliwo omukyala eyasituka n'agenda e Bungereza n'abako ebintu bye yajjayo mujjukira ebintu ebyo nga mbyogera lwakubanga saagala bigenda mu nnyo wayi saagala to misquote me nti abantu bajja kugamba nti ate bannange pasita kubanga bagenda ne batukonfusinga ne babi mixinga n'obusamize nabiki kati bwe mba mbyogerako sibigenda mu nnyo siyagala nkya
kujira kunku atabubi. Nabagamba wali uo mtu ya vee Uganda, wali uo mchara ya vee Uganda anga alike chintu. Na agenda nabakochi ya kole rebu Ungereza na ako mau. Ulira, Bungereza yabadde first okuza ebintu ebyo mu kifo kyabyo. Why? Bino, simba ezo kunguru. Naye waliwo ekiri munda. Abaganda bakijjamu olugero ne bagamba, bakuma mbugo lubale mubi. Lubale mubbe. Bakuma mbugo lubale mubbe. Nti olw'okuba bali bamanyi nti lubaale abeera mu mbugo. Naye waliwo ayinza okubba lubaale n'amutwala gwe n'osigaza olubugo. Nga kiri tekiriimu. Kati waliwo eri munda mu bisenge by'amakolero ga waaka, Bungereza ebadde eri ku minkekeera ng'eccupa gye yakwatiramu ekintu kya Uganda ekankana eganye okutuusa lwe bagambye muzeeyo ebintu ewaabyo. Ewaabwe waababyo. Kati mesuge na bige ndamu evya nanjabye sigaliza kubambi mani nze kasi sina wwe nabiba nyonyola. Sina wwe nabiba nyonyola kubange roro ayro mwenda kuva wano. Nga abaroko la basinga wona mwagamba kakasajja kagwa. Kakasajja kaburi denjiri yo busamize. Sigambye busamize evi ntu babi tuwa langa. Ateka mje mtuke Uganda mubioche. Mwe. Kambi veke evi ntu. Gwechoba manya, nebu Ungereza ye njini ere mere dua. Waru waru nakuwe na Bagereza nemba gamba. Nti, Uganda ine chitu che ingi demwe chipia. Enyu, emoto kabwewe tambura. Ne ingira murugudo lwa underground. Ne ingira munda mutakabwe tuwe uu, echu senvuma. Era bwe fulumayo era envuma ekyuka. Mujjukira lwe nabagamba ebintu ebyo ne mbagamba waliwo ekintu ekikyuse Uganda erina weyingidde. Era bwe ntu bwe nakibagerezesereza. Waliwo Uganda weraga mu mwoyo naye era ne mu mubiri. Ne mu politics. Ne mu byenfuna. Ne mu byobukulembeze. Ne mu byobulamu. Muruzungu bagamba in all aspects. So, amaso ku rutimi. Bwe Bungereza eremereddwa ebintu bya Buganda n'ebizza, kati nsaasidde Omunyarwanda alowooza nti yajja yimirirawo. Ebintu ebyo muleme okubitunuulira ng'embugo, embugo lugoye. Embugo lugoye ng'olugoye olulala era nze tekiŋŋana kwambala suuti ya lubugo. Kubanga batugamba mbuno olubugo sitaani bakulimba. Omanyi ebintu ebiva mu lubugo olwo nga babitukomerezaawo nga bya bbeeyi nnyo. Omanyi tewaliyo leza esinga lubugo. Ne bakukolera engatto mu lubugo batwala embugo zaffe ne bazitwala ne bakomyawo ne bakugulira ne bakuguze engatto emmiliyoni emu n'ekitundu nga baagikola mu lubugo. Waliwo omuntu omu yangambye banaye pasta nsaba kunyamba nyina muganda wange munange yalokoka n'agwa eddalu n'abaana yabasuulawo ne famire yagisuulawo mbu yesimanyi kati yafumbirwa Yesu abaana yabalekawo buli sawa abeera asaba abeera santalabaza munange yagwa eddalu. Nze wamasirimu ebyo ebyoggwa eddalu. Ate yule kanveyo kuwa kati ebibuzo vye ngendo funa wanonga amvudde wano. Mudeyo muuliro omusajja oyo omulangira Nakibinge ebintu bye yayogeranga. Tutuuse okuddayo video zetu zimiringa mpeke. Now, Bible egamba nti sitani tajja oba omulabe tajja wabula okubba
okutta n'okuzikiriza. Museveni tasobola kugenda wantu n'atalekawo pulobulemu. Nsaasira bannaggomba abaakubye engalo. Nkyali ku State of the Nation address, ate nkyalina ne bye yayogedde eggomba byonna nkyabigobererera wamu. Nze Museveni tayogera kintu kati ne nkireka. Naye yafubye nnyo n'abamawulire aba editings ebintu byonna bye yayogedde. Ekyettaka kyo baakireese. Museveni yagambye eggomba nti tewali kusasula busuulu busuka siringi mutwalo. Nannyini ttaka omwaka asasulwa siringi mutwalo era tebakwata kuba ebibanja. Bw'aba agaanye omutwalo gwe aguleke togumuwa, tula ku kibanja tovaawo ne mukuba engalo. Naye mumanyi kye kitegeeza? Nziramu, bannayuganda mugendere ku nkolagana y'ow'ettaka n'ow'ekibanja eyaliwo before Museveni. Before Museveni abataka baaliwo bannannyini mataka, ate ne ab'ebibanja baalingawo, naye nga bonna bali eki, tewali yasalanga layini kuyingira wa munne. Era omukyala yawaabye mbu batugamba tubawe kanzu ya milioni kumi Museveni nedda. Okuva edda nedda nannyini ttaka yaweebwanga ekkanzu. Omanyi lwaki Museveni agaana ebyo? Kati ka mbabuulire ekiriyo. Byonna bigwekerera muggwe ow'ekibanja. Bye mulabanga Museveni abayamba abalumiriddwa bigwekerera mummwe ab'ekibanja. Mmwe muba mugenda okubonaabona mutya? Bwe mumala oggaana omuwa obusuulu oba okutegeregana obulungi ku ttaka lye, bamuseveni bennyini be baapaaluusa ettaka. Ettaka mu nsi yonna Uganda yeyina ettaka erisinga obuseere. Okugula ettaka e Uganda oligula e USA oba e UK bw'oba ofunye omukisa ogwo. Nannyini ttaka bw'amala okulaba nga tabafunyeemu, ng'afuna Omunyarwanda ng'amuwa akawumbi ke kalamba. Owulira? Nannyini ttaka bwe Museveni yayagala okufuula ettaka useless eri bannannyini mataka, basigaza option emu ya kugaguza Banyarwanda. Omunyarwanda bw'amala okufuna ekyapa kyawo n'aleeta emmundu ne babasenda nga temuyina kyakkola. Okitegedde? Wali olabyeko ettaka ly'Omunyarwanda lye bazannyirazannyirako ebyo? Wali olabyeko Omunyarwanda waaguze nga bazannyirazannyirako ebyo mbuno mbu omuwa omutwalo gw'obusuulu? Omunyarwanda bw'amala okugulawo, DPC ekkooti ebaweerawo evictioni, levictioni ekimu ku byo, ebaweerawo levictioni mufulume. Kati evictioni olumala okutuuka bwe paba nnaku nnya, olw'okutaano nga bigureda bisenda, oba oli ku mulimu, oba mwoli, oba weebase, oba teweebase, nga byonna babyonoona nga mugenda mu kkooti, nga bagamba status quo esigale nga bw'eri, nga mwe babagaana okuddamu okulinnyako ku ttaka enkyanga yaasitula kalina. Kubanga kkooti ekibeeramu, RDC akibeeramu, DPC akibeeramu, toyina w'oddukira, toyina w'owaaba. Naye nga mmwe mwabireeta, bamuyita levictioni oyo. Levictioni gundi yasengula abantu ku ttaka. Kasita bakuleetera levictioni bwe ppa ng'owedde. Naye nga Museveni akikozesa bw'atyo, ayinsayitinga mmwe basikwota.
Nyamula wazambu Museveni abarumirirwa. Njagala ombuulire. Lwaki buli we basengula abantu emmundu yebeerawo bw'aba abalumirirwa nnyo. Mudemu amagezi mu mitwe. Bannannyini ttaka abo bantu balungi. Bannange mu nsi yonna Uganda ya njawulo. Naye abasajja Abaganda bateekwa kubanga bavira ddala ddala kubanga Baganda ba Katonda. Basajja balungi bw'obeera naye ku ttaka lye bannange tebalina buzibu. Naye muddemu ebya nkugambye kati Museveni ebya abikola bw'atyo. Amataka g'eggomba abantu abali emabega w'oggula amataka g'eggomba gomba nagikolera episodes number one. Galimu omukyala gwe bayita Flavia Byekwaso yali omwogezi wa UPDF. N'abantu bonna baakolagana nabo waliwo abantu ba civilians nga si munnamagye eyewomwe mugomba bonna naboogera amannya naye ngaewuwe wakuumwa mundu atambula n'emmundu alina ebyambalo atambulira mu kabangali za gundi za UPDF nga yakola ku ky'okugula amataka nga bakolagana ne Flavia Byekwaso. Flavia Byekwaso yakulira mu famire ya Byekwaso naye nga kitaawe yali mulunzi ng'alima mu nnimiro nga Munyarwanda. Famire eno neekuza Byekwaso omuwala oyo n'akulira mu famire eyo naye famire eyo n'abagita ne bagimalawo era Byekwaso ne yeetuuma Byekwaso nga bw'olaba ababirekerawo bwe beetuuma Vitali Waswa. Episodi z'eggomba nazikola wano nzijjukira bulungi. Byekwaso tabangako Byekwaso kitaawe yali apakasa wa Byekwaso genda eggomba obibuuze. Wabula kati balagamba mbu temusasula bannannyini ttaka naye mugomba mwemuli abalina ssente empitirivu ennyo abagula amataka bo bwe bamala okugagula tobanyumiza kirala nga babagobako. Bw'aba amanyi oli ku ttaka lya nannyini ttaka muwe ekkanzu ye ajamba. Bw'aba akusabye ekkanzu obeerewo ku ttaka ne mukanya. Nkugambye ffe twalimanga ne tumala okukungula nga buli kye tulima batuwa ebintu bye tutwala ewa nannyini ttaka ku binyeebwa, ku kasooli, ku bijanjaalo. Etooke ng'eryo ne bali kusibira ku ggaali n'olivuga ng'ate nannyini ttaka alina ensuku ewuwe naye nga tuleeta era akulengereri bannange mutabani wire munnange bannange ate ogenda soko olindeko bambisoko mwe munnamwe mumuleeterawo omugaati anti bo babanga baga mama nabagambe muleeta ng'akimanyi ekizibu kyange pulogulemu omugaati nedda mugende wali kukabada muleeta omugaati genda mu lusinga gye bazaala omujulizi gwe bayita bali ku ddembe ewa Patiriso omugenzi Patiriso wa DP ffe twagenda okulanga ewaabwe waliwo ebimotoka ebikadde abaana mwe bazannyira kati njagala nkubuulire gundi famire ya nannyini ttaka eyo era ng'olutuuka gwe olubatwalira emisooli ng'agamba abaana mugende mulete waliwo omugaati ne bakuwako kagaati n'olyako ng'akamuusibako n'okusibako n'ogenda okaliira ewaka n'otuuka ewaka n'olyako kati n'omenyako banno bonna ne batunula n'omenyako gwe luli nakugamba onjolezeeko ebintu n'ogaana gwe wanyuma ku ffeneewo kati ate naawe sijjaereba naye mukama. Eyo ye yali enkolagana tewaliyo nannyini ttaka nga mulabe w'abasenze be. Naye Abanyarwanda bakikola bwe batyo ne bayinsayiti nga mmwe abasenze munyoome nannyini ttaka yeetamwe alitundamu billions of money ogamba otya nti mmwe temumuwa obusuulu obumuwerera omwana naye nga bw'alitunda alijjamu billions kati naye kyava aliguza Omunyarwanda. Omunyarwanda n'aleeta emmundu n'abagamba mugende era ne mugenda kati abeggomba mwesiruwaze babagobe ku ttaka temukuba ku ssimu yange. Setaani tajja wabula okubba, okutta n'okuzikiriza.
na mwemba maza abe gomba. Banabi abu fuzi, kansa uke wano. Wanu wanu na kuticha rumbu yero ya jana yogira kubarukule ba Museveni. Abantu mwenane muja ni mungamba pastor. Bwechiba chitu usecho kuba nga rumbu yona kuba barukule. Njagala pastor gende saidi eno utuare chizuko. Be rumbu yoyo, ningamba wanji. Mbuburundi ye kuba Amerika. Kwanza yakoze echi tiyo avuma chaba loko lengo olimu loko le nemba gamba vyo nati charumbu yevi ya yoge devitufu te yavumi ya haba loko lenge dini ya mada yoge la kuma loko leba Museveni wabana echi yavanyima certificate ya ngenda waza owae asajja baba wakiza baba professor ya ngeni nawe kati uli la bugembe wa mwe. Bugembe ya soka neye gana Ekansokindi ya kuyo riimba wa politics na ya luko vya mulu imba luange Rain made a remix out of my song but politically, so I was trying to clarify. But denge za kukulambulula. Yes, Rain is my friend. Ti Rain mkwano kwange. But for that song in particular, na yebo chituka kulu imbo wadala, I didn't know anything. Naba desimanyi chentiro chitu chonna. Nange nalabiddawo ngolimba lufulumye nga luli political na yenga nga ajewe ebigambo byange n'ayimba ebibye. I also just saw later the video when he had changed the words to politics. So mkwano gwange omu yakubidde essimu nga alowooza twatudde. So one of my friends called me thinking that we sat together to come up with the idea. Yakikoze ye nga ye. He did the remix by himself. It was his own idea. Ekimu ku agenda yange nga pastor wa wano. One of my agenda as the pastors of this place. Ekanisa eno saagala efanane politics. I don't want this church to be entangled in any political way. Njagala efanane Yesu Kristo. I only want it to be similar and in resemblance with Jesus Christ. Ulira batumba. Njagala nyo. Katolo wa mayagamba ulira machi. President Museveni. I love so much President Museveni. Era nyine songa zange lwaki mwaga. And I have my reasons as to why I love him. Wanga yandi kanentandike kanisa. Naturally kane tusinza. Freedom of worship in Uganda is amazing. Etembe lyo kusinza moyo. Kati mwali muntu mankube ticha rumbu ye kuchi. Naye gosoro mukuba. Chokamba gotoi na simu. abali bantu mukuba tisha rumbuye mute mwina masimu. Owulidde makanisa agatandika olwa desperation. Mu bigambo bya Bugembe teyatandika kanisa lwakuba Mukama yamutuma, lwakuba teyasoma, lwakuba talina byakola, n'agenda mu business y'ekkanisa. Ere kanisa ye yimiriddewo ku Museveni. Okutumwa kwe n'obuweereza bwe bwesigamye ku Museveni. Kati osi mulokole wa Museveni. Tayagala kanisa ye kubeera mu kiti wa politics. What is politics? Bugembe, what is politics? Politics is the science of managing the society. Politics yengeri jetu managing wamu, not managing a church. Politics. Agambye Museveni eddembe lya worship liri God given. Katonda ye yalituwa, wabula mu magezi ga pastor wamwe
Museveni yalimuwa. Lengere mputa, lengere mbuzi, lengere nchima. Okusinza. Nokuweleza Katonda, ebibye biyimiridde ku Museveni. Banange afande Katongole wankola bubi okuntuuma asiimu ewire. Ebyo nno ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Pastor Ogembe yavuddeyo ne yeetondera ekkanisa ye olw'akayimba Leini yazzeemu ng'agamba nti ali mu politics omungi ate nga ye yakayimba takkiririza mu politics wa Uganda. Abantu bangi bazze babyogera nti politics wa Uganda tankwatako kubanga ko balowooza nti politics kugenda ne weesimbawo mu by'obufuzi byonna oba politics okutambula ne munnabyabufuzi yenna. Walowooza nti bw'otambula ne munnabyabufuzi obulamu bwe obeera obutadde mu matigga. Bangi abazze bagamba nti yabakwatako naye ate n'abalumbayo ne mumayumba gaabwe. Nti abasuubuzi abasinga obungi luli baayogeranga nti politics tatukwatako bwe bannabyabufuzi temututtira mirimu gyaffe. Emisolo bwe gijja giggukira mu basuubuzi nga batandika okukaaba nti ate MP waffe atutwala ekitundu kino tuyambe emisolo egisusse. Kubanga politics takwatako awo singa ne munnabyabufuzi MP wo tolina ky'omubanja kukuyamba singa mwerwanira entalo zammwe. Abasumba Pastor Bugembe yakugambye nti ye politics tamukwatako era tamanyi nsonga lwaki Leini akayimba kaye yakazzeemu nga katabiseemu politics. Bwe bunaakeera enkya nga bakugamba nti kyaki zigenda kutandika okuwa emisolo bagenda kuvaayo baddukire mbantu nti mutuyambe kyaki zirumbiddwa naye nga n'abazirumbya n'abeeraani. Bw'abeera nga gavumenti yekitaddewo gavumenti ye politics mwatambulira kitegeeza nti namwe abasumba olwo politics abeera alina okubakwatako. Bwe munaebalamanga buli kintu nga mugamba nti mwe politics tabakwatako mujja kutuuka ekiseera nga temulina muntu asobola kubayimirirawo kubanga bannayuganda nabo baakoowa embeera embi baagala bayimirirewo omuntu nga naye ababeererawo. Mu kaseera kano nti buli munnayuganda yali asuubira munnaddiini okubeera ku sayidi ya munnayuganda anyigirizibwa. Bannaddiini bonna baasalawo watubagadda sayidi nti ate bo bayimiridde ku sayidi enyigiriza bannayuganda. Buli ekigenda mu maaso ng'abannaddiini beefuula batakiraba kyokka bwe kivaayo ng'ate kikuba bo baddukira abantu ba bulijjo nti mutuyambe kyaki erumbiddwa. Kati awo mwami Museveni watuusizza bannaddiini batya nnyo Museveni okusinga Katonda eyabatuma. Kubeera munnaddiini Mukama yakutuma n'akuyiwako amafuta ge naye bw'otandika okuweereza mwami Museveni ate yakontrolinga nti kino kibuulira ensi kibabuulira ne weebuuza nti kati bannaddiini mwoki abo abati omulya mmere munnaabwe singa batya Mukama waabwe. Okusinza n'okuweereza Katonda ebibye biyimiridde ku Museveni. Banange afande Katongole wankola bubi okuntuuma asiimu ewire. Okumpita asiimu ewire. Kati nnina omulimu gw'okwoza n'okukyusa erinnya ewire. Buli musirikale akuba omuntu esasa abeera asiimwe. Waliwo asiimu eyakuba abantu awo ensangi mu biseera bya COVID n'abakuba amasasi n'abatta. Waliwo asiimu eburavu wano juuzi yeefuula asiimu eburavu. Kati waliwo Pasita Wire. Bwe ŋŋamba nsigaze eya Isaac waliyo Isaac Kiweewe sinebannayenzenda byennaku. Bwe ŋŋamba nsigaze erya Kavakule bannange nze nanywa kutuzinga nze Kavakule. Aha erinnya lya jjajja omukazi gyonnalimuddiza saagala bikavakule bye. Kuba wano we tulagalwa Kavakule bajja bbulwa bwe banywa amazzi si nze Kavakule. Mundeke. Ng'omwana nno we Kavakule.